Webale nnyo, webalire ddala okusigala ng'okyekumidde ku BBS Terefayina. Ate kadde ka kitambiro kya Misa ku ludda luli olw'Ekereziya. Nga mu kiseera kino njala okutegeeza nti ekitambiro ky'emmisa kikutuusibwako bannaffe aba Sentinel Bank. Sentinel Bank ekugamba nti oba olina okwemulugunya kwonna oba oliawo mu mpereza yaabwe osobola okubatuukirira ku matabi gaabwe gonna ge balina okwetooloola eggwanga. Sentinel Bank eregenda mu maaso n'ekulabula n'ekutegeeza nti weewale nnyo okwesiga omuntu yenna naddala ng'ogabana pini ey'ekyama n'omuntu omulala yenna. Mu kugezaako okwewala abafere, gezaako okulaba nga pini ey'ekyama ekuumibwanga yiyo. Tokiriza muntu kukubira simu nakugamba nga bw'owangudde okuva mu Sentinel Bank nakusaba account number yo oba nakusaba pin number yingira mu ATM card yo nti oba ogenda okufuna ebirabo bino. Nedda okwebuuza kwonna ku Sentinel Bank batuukire ku matabi gaabwe gonna okwetoloola eggwanga n'ebisingawo bingi by'ojja okumanya. Wabula gwe nga tannafuna mutima guteleka nsimbi zo mu banka yonna, Sentinel Bank ye banka entuufu okwesiga okulaba nti oteekayo ensimbi zo. Baina accounts ez'enjawulo nga mulimu accounts ezikuwa amagoba nti singa oteekayo okumala omwaka oba emyaka etaano nga toziggyayo basobola okugattako amagoba ku ssente zo z'oba otaddeyo. Gwe omuzadde ali eyo ng'omwana wo oboolyawo tannatandika kusoma ng'entabwe eva kuba nti ebbula ly'ensimbi lyerigezaako okuba nga likutaataaganya, Sentinel Bank ekugamba nti esobola okuwola gwe omuzadde ebisale by'essomero n'otwala omwana ku ssomero ate oluvannyuma bonootandika okubasasula mpola mpola. Jukira nti tuli mu kiseera kya kuyisa baana kugenda mu bibiina ebiddako. Kale Sentinel Bank ekugamba nti empeere betefutefu nnyo okukuweereza okusinziira ku ekyo ky'oba oyagadde kyonna. Ekitambiro ky'emmisa kino era nga bulijjo tusinziira Lubaga. Wabula njagala okwebaza munnange Ssabakulisitu wa Sub Parish ey'Ekisaasi mu kigo wa parish omwami Sekiwala Ashiriz okuba nti buli kaseera obeerako ng'ogoberera ekitambiro ky'emmisa kino. Kale n'olwekyo gwe n'omulabi waffe nkwegalidde nsaba obeere ng'ogoberera ekitambiro ky'emmisa obubaka bungi nnyo obukijjiddemu era nga nsaba gwe ali ku BBS Terefayina akadde kano otulokalire ogoberere emitendera gyonna. Ekitabo ekisooka essomo erisooka nga lino ddyo livudde mu kitabo eky'omuwendo essuula 11. Nyangoma Constance Owerungujja, the family of Salango Gerard Rutaya, Natete Wakaliga, Sise, St. Cecilia Choir, Lubaga Cathedral, St. Cecilia, Lubaga, Basavira Bonna, Awaba Yambo Kutambula Obulungi, Kato Stephen Kalema, Mama Oliver Mpaji, Abenji Omugenzi Joseph Bampadde Ekoma Mboga, Sister Maria Winifred Peter Clever Nakayua Owena Lukolongo, Asabira Abagenzi Be, Omukristo Omu Naye Asabira Tatawe Jemba, Omukama Katonda Amususa Obulwadde Okutugattako, Ebyetaago Ebya Buli Omu Byazzena Byo Mu Kitambiro Kya Misa Tubigatte Wamu Wano Tuweleze ekitambiro kimu mu linnya lya Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Omukama abeere nammwe. Abooluganda baagalwa, ekigambo kya Katonda kye tunaawulira, Omukama mulungi nnyo nti abantu bonna abawa mwoyo okubakozesa ebirungi ye Katonda nga bw'ayagala. Tuleme kukwatirwa bujja aba Katonda baawadde nga tebale mu kinywi kyaffe. Ate Omukama atuyambe mwoyo gwe twafuna, atuyambe okulwanyisa buli mpisa mbi yonna eyinza okutulobera okuyingira mu ggulu. Tube ffeffe nnyini tuleme kubeera kyesitazo oba muziziko eri abalala okuyingira mu ggulu. Mu kitambiro kino twanirize n'essanyu abafumbo abagattibwa mu mwezi gwa Septemba wano mu Lutikko. Bannaffe tubaaniriza nnyo, mwebale okujja nga bazze wano okuddamu okuzza obupya endagaano zaabwe. Tusaba Katonda abongere mwoyo omutuukirivu mwongere okulwanyisa ebyo ebiyinza okuleeta emiziziko mu bufumbo bwammwe ate okwagala kwa Kristo kwe muba mukulembeza. Tweyatule nga bwe tuli aboonoonye tukutusaanira okuweereza Omukama ekitambiro kino ekitukuvu. Neetondera Katonda omuyinza wa buli kantu. Nammwe baganda bange kinyononye nnyo mu kulowooza, mu kwogera, mu kukola ne mu butakola. Gunsinze, gunsinze,
gunsingi dedala bamalayi kabona nabatukiribu namwe baganda bange okunsabira eri omukama katonda waffe katonda omwinza buli kantu atukwatula ekisa atusonywa ebibi byaffe ate atutuuse mulamu obutaggwaawo ayi mukama tusaasire ayi kristu tusaasire ayi mukama tusaasire abooluganda twetabe wamu ne bamalayika ab'omu ggulu tugulumize katonda kitaffe nga tumuyimbira ekitiibwa obuyinza obusinga okulabikira naddala mu kusonyiwa ne mu kusaasira
yongera okutuyiwa mweneema yo nga bwe tweyunabe watusuubiza tuwe n'okugabana ku birungi eby'omu ggulu ekyo tukikusaba nga tuyita mwana Yesu Kristo Mukama waffe oyo awangala n'amulanga muli kimu ne mwoyo omutuukirivu Katonda omu emirembe n'emirembe. Esomo elisooka bye tusoma mu kitabo ky'emiwendo. Mu nnaku ezo Omukama yakkira mu kire n'ayogera ne Musa n'atwala ku mwoyo ogumu ogwamuliko n'agussa ku bakulu ensanvu. Omwoyo we gwabajjaako ne balanga naye tibaddira. Abantu babiri baali basigadde mabega mu lusiisira, omu yali ayitibwa Eridaadi ate omulala Midaadi. Omwoyo gwabakkako newandibadde nga baali tebagenze kuweema, amannya gaabwe gaawandiikibwa mu malala. Bano ne batandika okulanga nga bali mu lusiisira. Omuvubuka n'adduka nako n'abuulira Musa n'agamba nti, laba Eldadi ne Midadi bali mu lusiisira boogera ku bwa Katonda. Awo Yosoya mutabani wa Nuni eyali aweereza okuva mu buvubuka bwe n'agamba nti, Mukama wange Musa bayimirize. Ko Musa nti, oli wa bujjo okubeera nze? Singa nna abantu b'Omukama bonna babadde balanzi, Omukama bonna n'abawa omwoyo we. Ebyo Mukama yabyogera. Oluyimba olw'okwebuulirira. Ekiddibwamu, ebiragiro by'Omukama bituufu, bisanyula omutima. Etteeka ly'Omukama ddungi, lizzaamu omwoyo amaanyi. Ekiragiro ky'Omukama kinywevu, kiyigiriza atamanyi. Okutya Omukama temuli kabi, kusigalawo emirembe gyonna. Ennamula y'Omukama ya mazima, yonna wamu ntuufu. Ebiragiro by'Omukama bituufu, bisanyula omutima. Nandibadde omuweereza wo abissaako omwoyo ebyo, n'anyiikira nnyo okubigoberera, naye ebisoba ani abitegeera? Ebinneekwese bintukuzeeko. Ebiragiro by'Omukama birungi, bisanyusa omutima. Omuddu wo mutangire ne kukwekuza, kuleme kunneefuga, olwo ndiba nnejjeeredde nga siina musango munene. Ebiragiro by'Omukama bituufu, bisanyusa omutima. Esomo ery'okubiri bye tusoma mu bbaluwa ya Yakobo omutume. Kale nno mwe abagagga, mwekaabireko nga musindogoma olw'ennaku zammwe ezijja okubagwira. Obugagga buvunze n'ebyambalo byammwe, ennyenje zibamazeewo, zawabu wamwe n'effeeza bitalazze. Obutalaga obwo bwe buli balonkoma, bulirya emibiri gyammwe nga bw'olaba omuliro. Mu nnaku ez'oluvannyuma
mweterekeddeyo busungu anti empeera y'abapakasi abalima ennimiro zammwe ne mubalyaza amaanya ereekaana. Omulanga gwawe gutuuse mu matu g'Omukama w'amagye. Ku nsi mubadde mukwesanyusa na mukwejalabya. Mu budde obw'okusanjaga mmwe nga mwongera kulya nga bwe mwali mwagala. Mwasalira omusango atagulina ne mumutta ti abalwanyisa. Ebyo Mukama yabyogera. Abooluganda tuyimirire twanirize evangire. Ekigambo kya Ruhanga tukibalanje omushonda shonda wensi. Fe Yesu Kristu ebivudde mu Maliko. Mu budde buli Yohana n'ayanukula n'agamba nti, muyigiriza, twalaba omuntu ng'agoba amasitaani mu linnya lyo so nga tayita naffe ne tumugaana. Yesu n'agamba nti, muleke kumuziyiza, kubanga tewali akola byamagero mu linnya lyange ate amangu ago n'asobola okunjogerako obubi, kubanga atatuwakanya oyo aba munnaffe. Buli alibawa olwendo lw'amazzi obuzzi mu linnya lyange, kuba muli ba Kristu, kambabuulire, talisubwa mpeera ye. Naye alyesittaza omu ku bato bano abanzikiriza, ekyandisinze obulungi asibibwe olubengo mu bulago asuulibwe mu nnyanja. Era obanga omukono gwo gukwesittaza, gutemeko, waakiri oyingire obulamu kakono kamu n'otosuulibwa mu geyeena ng'olina emikono gyombi mu muliro ogutazikira. Era oba eriiso lyo likwesittaza, linokolemu, waakiri oyingire mu bwakabaka bwa Katonda ng'oli wattulu n'otosuulibwa mu geyeena ya muliro ng'olina amaaso gombi. Envunyu yaabwe mwetefiira n'omuliro mwe gutazikira. Ebigambo by'evangiri eno bikomye wano. Twebaza Omukama. Twebaza Katonda olw'okututuusa ku lunaku luno. Sebo Cathedral Administrator Father Mayanja Archilles, abagenyi mwenna, abakulu abali wano, abakukunavu, tusanyuse okubalaba. Kyokka ate nze ngambira ddala nti abagole baffe, kubanga obugole tebubaggwangako, mwebale kunyuma. Mwebalire ddala kunyuma. Nze nno ntera, waliwo abantu be ntera
Yesu zamu ne baga nti wemba golusi ngenda ke wa mukadde ngenda nempita walo wempita okumukulirayo ukamere kunyanya byo kulya ngende nga nyina chemutwalide ne nyina wentera okugula omuchalo oyo wengula no mwami bammanyi kati era bayinza n'okunkoppa nga sirina kasente mu nsawo. Naye ntera okubagamba kubanga nsanga bansibiridde ennyaanya zange biki bye njagala. Naye kyalo ono ntera omugamba nti onsedde. Onsedde. Nagamba Father nkusedde ye ne mugamba nsedde. Nakwata mu nnyaanya n'akola ki? Ah, n'asuula mu kikapu kyange. Ninga nti kakati awo nno mmatidde. Naye ne Katonda singa abadde ayita ayita nga katugaye nti kano ke kataleke. Dala yandiga nti munsedde engalo. Kubanga Katonda oluusi tetusobola kufuna ngeri ki gye tuyinza kwogeramu naye naye nga bwe twogeraganya ffe ffenna gwe nange n'atugamba nti nga munseera nga munsedde engalo. Kale nno nze nsobola kugamba nti tubadde tumusedde olw'ekirabo kyatuwadde kino ekyaba maama ne bataata abafumbo baffe be tulina abaneekaneekanye olunaku olwaleero. Mwebale, mwebale kujja, mwebalire ddala. Mwasuze mutya nno bassebo ne banyabo? Bulungi ku lw'abafumbo buli omu atunuleko munne mu maaso. Omumwenyeza omuge nti oli otya munnange? Mwenyeza ku munno n'abali eyo bannange mabega. Buli omu abuuze ku munne omugamba nti oli otya? Mwenya atirisi ku kyabafumbo kino abazze olunaku olwaleero. Kye mukola temukimanyi nti wano oluyimba lwaffe lubadde lutugamba oluyimba lwaffe olw'okwebuulirira olw'olunaku olwaleero lubadde lutugamba nti ebiragiro by'omukama bituufu bisanyusa omutima. Ebiragiro by'omukama bituufu bisanyusa omutima. Buli lwe tukola Katonda ky'ayagala emitima gyaffe giba misanyufu. Emitima gyaffe giba miki? Ate mmwe mukoledde ddala era mukolera ddala Katonda ky'ayagala, tumwebaze nno. Tusooka okujjukira bannaffe mu September, abagole baffe aba September. Tujjukira bannaffe omukama be yayita. Tujjukira omukyala litaje ono gwe tulimu eyali ku kakiiko kaffe ate nga yali avunaanyizibwa ku litaje nga bwe tuli mu kutendereza kati. Mukyala Lydia Nakku Bakyusa. Era nsaba tusiriikiriremu tumujjukire kubanga yandibadde wano naffe mu ssanyu lino lye tulimu. Ayo Mukama muwe ekiwummulo ekitaggwaawo kimwakire atebenkere mirembe. Amiina. Tumujjukira yali wano naffe bambi mu ssanyu erya waggulu ddala. Yali tatulekerera era nkimanyi bulungi nti mwe abali ku executive mwakolagananga naye. Naye Omukama yamutuggyako era yamututwalako. Omukama bw'ayagala ebibye abizzaayo. Naye tukimanyi nti essaala ze tumusomera naye obulamu bwe yeekolera nga ali ku nsi kuno tusuubira nti ali mu ggulu. Tukubagiza bonna abakwatibwako omwami ne famire ye yonna era tunaamusabiranga ng'abagole era abaseputemba. Tugambye nti buli lwe tukola ekyo Katonda ky'ayagala kisanyusa omutima. Ffe buli lwe tubalabako bwe tuti tusanyuka era kereziya egamba nti tuladde. Ensangi zino abantu bangi nnyo abakuba kye mulimu. Era ekifaananyi ekyo nga bwe tukiraba mwongere mu maaso okugenda nga mukibunyisa wonna. Abantu bangi kye mulimu bakyogerera bubi.
era bali abamu bagamba n'okugamba nti mwete mumanyi makomera ge mweteekamu. Abamu ne bagenda mu maaso ne bagamba nti munno bw'oba omwagalizo obulungi wandibadde tomwagaliza bufumbo. Abalala ne bagenda ne bagamba nti nze obufumbo mbulabira wala. Kati ebigambo ebyo singa abalala balabira ku mmwe ne mubabuulira ebirungi bye musanga, eryo lye bagamba nti komera, nga bwe tuwulidde oluyimba lwaffe luno olw'okwebuulirira nga lutugamba nti ebiragiro bya Katonda bisanyusa omutima, tebamanyi ssanyu lye mufuna nga mukola Katonda ky'ayagala ekyo kye mulimu. Era abagezaako okusiiga enziro obufumbo mazima ddala be baawaba era be bawabye, kubanga essanyu lya Katonda litusumulula nga tukolera ddala ky'ayagala. Ate mu abafumbo tukimanyi bulungi nti nno ekkowero lye mukutte era ekyo kye mulimu mukola Katonda ky'ayagala. Okusookera ddala nga mwetaba mu Katonda ekyo kye yakolera ddala eky'omukwano okwagala, bwe mwalagaana ebiragiro byammwe, kubanga tuzze wano okuddamu endagaano zaffe ziri, kyokka ate n'okwebaza. Tuzze okwebaza Katonda okuba nti mukyaliwo bannange, mukyali balamu. Abalwazizza tubasaasira, era bangi nnyo abatasobodde kujja abali eyo, naye nga bandyagadde okutweyungako. Tubasaasira era webanga bakyaliyo, Mukama n'ebyo birala byonna byonna bye bayitamu ebibasibye obutajja kubeera wano naffe, naye nga bandyagadde okubeera wano naffe, tubasaasira. Naye mmwe ekyo kye mukutte era n'ekkubo lye mukutte, tubasaba mwongere okulinyweza, temuta, kubanga kye muliko kye kituufu. Newankubadde nti waliwo amayengo gonna gonna gava ku ssayidi zonna, ekyo kye muyina kye kimu ku by'obugagga bye mulina. Obanga oyina eky'obugagga kyo, nga bwe tuwulidde mu ssomo lyaffe ery'okubiri Yakobo ng'atubuulira, atugamba nti ebisigadde byonna eby'obugagga temuli, naye ekimu ku by'obugagga bye tulina mu bulamu bwaffe buno obw'ensi kwe kwagala. Ebisigadde byonna tugenda kubikolerera, tugenda kubirwanirira, tugenda kukola tutya, era tulabye nti okwagala ky'ekyobugagga kye tusinga okubeera nakyo. Natunudde ku social media, oli n'agenda n'agamba nti kale tunuulira amayumba gano gonna, tunuulira amamotoka gano gonna, nnyinigo eyagakola yagaleka. Naye waliwo abalala abageenyumirizaamu abataamanya na nnyinigo gye yajja nsimbi zino. Ekikolwa eky'okwagala bannaye tusaba mukinyweze, kubanga ekikolwa eky'okwagala kye kivaamu obulamu bwonna obw'ensa bwe tutambuliramu. Omuntu ayagala ennyo, ayagala nnyo okugabanya okwagala kwe eri abalala. Ne tugamba nti okwagala si kuwulira buwulizi nti muli gundi nkwagala, wabula kulonda. You choose. Mwe mwenna mwalonda bannammwe be muli nabo abo, wakola choice n'olonda munno, si feelings, kubanga feelings nga bwe tukimanyi nti zigenda ne zijja ne zigenda. Kakati feelings bwe zituuka ne zigenda ng'owulira ogwo omuliro gw'olina eri munno tokyagulina. Aha, tubuulire ekiddako. Munno n'omukyawa, wandibadde tosobola na kumukyawa, kubanga feelings zo ate oyinza n'okwagala oziteeka ku mulala atali oyo gwe wayitibwa naye. N'olwekyo ekkowere ery'okwagala Katonda yatwagala nnyo, ate n'atugabanyiza ku kwagala kwe, nammwe kyekyo kye mubunyisa. Abantu abagezaako okusiiga enziro okuyitibwa kwammwe kwe mulimu tebalina kwagala kumala. Mu Lungereza omuntu ayinza okiyita selfishness or egoism, tebalina kwagala kumala. Era kyetuva tulaba nga bagamba nti nze njagala kubeera nzekka. Bw'oba toyitiddwa, kubanga Katonda ffenna yatuyita, bw'oba toyitiddwa mu busosolo oti ate oyitibwa mu kuyitibwa okwo kwe muyitibwamu. Naye abalala baagala okuteekawo okuyitibwa okulala ne bagamba nti nze single and not searching and I am happy.
single, not searching, and I am what? Atende musanyufu, bali imba. Kubanga Katonda ebyo bye yabawa ebyenkukunala omwami n'omukyala era bagenda kubinoonya ate babinoonyeze mu bugubi ne tugamba nti abo bawabya buwabya twebaza Katonda olw'ekirabo era ekyo ky'obugagga munno buli lw'omutunulako nga bwe tugambye nti ekyobugagga ky'olina munnaabeere number one priority number one munno buli lw'omulabako era n'okwagala buli lwe kuba nga gw'owulira kulinga okukendeera ekyobugagga ebyobugagga byaffe tubikwata butiribiri tubyagala tubiteekako emitima nammwe nno oyo buli omu gw'olina munno ekyo kyekyobugagga kyo sitera kwagala bbaga nti tunuulira ku kyobugagga kyo ku kyebbeeyi kyo ky'olina naye otunuulidde munne amutunuulire tunulire munno tunulire ekyobugagga kyolina oba gwe tokkiriza nti kyabugagga era munno buli lwawulira ngaalinga alaba nti toli kyabugagga kye banaye awo tubambasaasidde gwe buli munno bwakuwulira ngaalinga atakuwulira kyabugagga gyemirerembe oluusi gye tugenda okuwulira nga tusanze emirerembe egyo twandibadde ekyobugagga kyo ne tugamba nti munno gwe bw'oba oyagala essanyu ne munno limuwe ebyo byonna bye mulabanga binaakontana n'essanyu lyammwe wakati wammwe ababiri nga gw'owulira nti kijja mu bulamu bwo kijjeewo kijjeewo tokireeta tugambye nti twebaza Katonda olw'ekirabo kyammwe mwe abazadde taata ne maama ate abafumbo baffe kubanga ensi mwe mugiwaniridde mwe abawaniridde ensi eno n'ekereziya papa bulijjo atukubiriza lunye kibannange bataata ne maama abafumbo baffe kereziya mmwe abagiyimirizaawo ebiragaano bye mugenda okulagaana kubadde kwagala kwammwe okudda mukakase kubanga bwayimirira mu maaso ga Katonda ne mugamba nti tunaanywezanga endagaano ze tukubye mu maaso go obulungi ne mu bubi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mu bulamu tugambye nti abasiiga enziro obufumbo bwammwe buno bwe mulimu n'okuyitibwa kwammwe ku mulimu baga nti abo bali mu kkomera naye gwe bw'oba owulira oli mu kkomera ekyo ekibuuzo kye tubuuzibwa gwe bw'oba owulira oli mu kkomera okujjako ng'ebigendererwa byo tebyali bituufu abo abawulira nti beesibye mu kkomera ebigendererwa byabwe tebyabanga bituufu era tebiba bituufu oli ne yeesiba mu kkomera eryo lyayingiddemu n'okwagala ng'ate amanyi nti ligenda mmusiba ne yeeteeka mu kkomera naye oli bw'aba ng'ayingidde okuyitibwa kuno ayitiddwa n'ebigendererwa ebituufu tasobola kubeererako ddala mu kkomera tugambye nti buli tukola Katonda kyayagala tukole tubeera basumulukufu eyo ye freedom ey'ekika ekya waggulu kye tusobola okufuna abantu gye batasobola kutuggyako endagaano zino zimugenda okuba zitunyweze batugambye ku bujja essomo lyaffe erisooka libadde lyogera ku bujja banaye ensangi zino obujja bulabika bwesolosezza oluusi obufumbo bwaffe oyo aba sitaani nga yayingiddewo eyo tusobola ogiyita trait ya sitaani obujja oluusi wakati wammwe abafumbo mwami n'omukyala era bintu bingi nnyo ebireeta obujja obwo okugeza mwenna muli competitive buli omu ayagala okuba nga yasinga munne mu kino na kiri yayagala obuganzi eri abaana ebintu ekika ekyo ne bireeta obujja nga bwe tubuulidde obujja nno nsulo ya kibi era bujja kusaanyaawo obujja fena tusobola okubeera n'obujja obwo
osobola okubeera n'obujja eri omwami wo, osobola okubeera n'obujja eri mukyala wo, era naffe fenna ne bwabanze omusosolooti obaffe abasosolooti bannaddiini fenna n'abalala bonna tusobola okubeera n'obujja. Era tulabye nti obujja tebulina kalungi ke butuleetera oba ke butuleetedde. Obujja buyinza okuleeta okuttiŋŋana. Nali ku TV luli ne ndaba nga baagala kukola kukyusa marriage bill, ndowooza baagyekuusa ku muddusi waffe ono Olympian eyafa, era baagamba nti bwali bujja mu domestic violence eyo eyajjawo nti bwali bujja. Kubanga ogenda n'obuuza nti abantu abaakuba ebirayiro byabwe, omwami n'omukyala, Katonda n'abawa ebirabo eby'ezzadde, ababeera bonna, era abantu abebeesiimisanga ne bagamba nti twagala okulabira kwabo nga tubeegomba, naye oli ajjawa embeera yonna ey'okuyisa munne bw'atyo mu ngeri y'okumuggyawo mu bulamu? Abantu bakyewuunya ekyo, tibyalinga bigendererwa ki? Oluusi nno buba bujja ne buleeta ne domestic violence, buli n'asaanyawo munne ne weewuunya n'ogamba nti okwagala kwali ludda wa? Tibano baayitibwa mu kwagala lwa bigendererwa byabwe oba baalina omukwano nga beetabamu ekyo Katonda ky'ayagala bakole ekibasumulula, kitusumulula ffenna? Ebyo bisobola okubeerawo, naye ffe tugamba nti ebyo bibeerawo eri abo abataalina bigendererwa bituufu, naye abo abaagalana era nga bwe tubamanyi nti muzze okuddamu endagaano zammwe ezo, muzze okugamba nti tukikakasa. Mu vanjiri yaffe Omukama atugambye nti ebyo byonna ebituleetera okwonoona, ebyo byonna ebituleetera okusobya, ekiri kye tugambye nti bw'onoolabanga era bw'olabanga munno mu bufumbo bwammwe kino kinaamuleetera endowooza embi oba okukola ekibi oba okukola kino, wandibadde tokiganya kubeerawo obanga omwagala nga n'ebigendererwa byali bituufu. Tugambye nti mwe bugagga bwaffe, era kereziya bw'ebalabako esanyuka kubanga emanya nti mugenda kuleeta abantu ku nsi ekirabo kyemwejimbamu ekya Katonda eky'okuleeta abantu abalala ku nsi, era be mwaleeta dda ku nsi abamu abagenda okubeera abensa mu nsi eno. Oluusi etabuse bw'eti, mwebale kukwata bendera, era bendera eyo tubasaba mwongere okugiwuuba era nga mugiwuubira waggulu. Omukama abeere nammwe. Fena tuyimirire. Tuyimirire tuddemu okwatula okukkiriza kwaffe. Nzikiriza Katonda omu eyakola eggulu n'ensi na byonna ebirabika n'ebitalabika. Nzikiriza n'Omukama omu Yesu Kristu Omwana omwatyo owa Katonda, baatirivu azaalanga n'emirembe gyonna teginnabaawo, Katonda ava mu Katonda, ekitangaala ekiva mu kitangaala, Katonda ddala ava mu Katonda ddala, yazaalibwa buzaalibwa ye teyatondebwa, ye ne Paatuli mu Bwakatonda be bamu ddala, byonna mwe byakolebwa, oyo olw'okubeera ffe abantu, olw'okutulokola, yava mu ggulu n'akka, n'afuna omubiri Mariya omubeererevu, ku bwa Mwoyo Mutuukirivu, n'afuuka omuntu, olw'okubeera ffe yakomererwa ne ku musaalaba, n'abonaabona ku mirembe gya Ponsiyo Piraato, n'aziikibwa, n'azuukira ku lwessatu nga bwe kyali mu biwandiiko, n'alinnya mu ggulu, atudde ku gwa ddyo ogwa Paatuli, alijja ogw'okubiri n'ekitiibwa okulamula abalamu n'abafu, obwakabaka bwe tebuliggwaawo.
nzikiriza ne mwoyo mutuukirivu omukama erawo obulamu ava mu paatiri ne mu mwana etusinza awamu ne paatiri ne mwana ne tumugulumiza kimu eyayogerera mu balanzi nzikiriza n'ekereziya omu omutukuvu katolika eyava mu batume njatula batisimu emu esonyiwa ebibi era nnindirira okuzuukira okw'abafu n'obulamu obw'emirembe egirijja amiina basigadde tutuuleko n'atazze nawuwe ajangu wano mu maaso n'atazze nawuwe nayawe jangu mu maaso tugenda kusooka n'abaami tugenda kusooka n'abaami nga abaami ojja kwogera erinnya eryo nze gundi nkufuna nziramu nziramu nkufuna nziramu era kati oyogera erinnya lye erinnya lyo nze nziramu okukufuna gwe nga manya sigawulira bannange mwogerera mu bwama nsaba okujjako bali abatakola ki abatalina naye bano abaninaanye boogerera mukama temukkiriza nga abatakkiriza mwogere amanya aha gwe obeere mukyala wange nkulaganya okukunywererako mu bulungi ne mu bubi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mu bulamu era nkulaganya okussaamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange amiina kaakati tugenda ku bagole baffe nga bwe nagaye nti nze nkyabayita bagole obugole tebubaggwangako abagole abakyala mujja kwogera nze gundi njagala amannya ago tugaatule nti aha tutandika nze nziramu okukufuna ggwe aha obeere mwami wange nkulaganya okunywererangako mu bulungi ne mu bubi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mu bulamu era nkulaganya okussaamu ekitiibwa ennaku z'obulamu bwange amiina mukwate munyweze bannammwe mubakwate ekiragaano ebiragaano byammwe bino bye mukubye mu maaso g'ekereziya omukama ow'ekisa abikakase abiiweko omukisa gwe awo nno katonda kyeyamala okugatta kiwabangawo akigattulula mu linnya lya paatiri n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu buli omu agenda kugwako munne bano batandise eddala era batusooseeyo buli omu agweko munne mukafuba buli omu awe munne hage yaomukwano gwennyini ogwanamaddala katonda abongedde abasindise mugende mukole omulimu mu kuyitibwa kwammwe mukama abawa omukisa kaakati mu budde buno obw'ebirabo tugenda kusooka okuwa ebirabo eby'ensimbi ate oluvannyuma bagole bajja kuleeta okutona ebirabo ebikalu
Baganda wange mwegeri Katonda Party omuyinza wa buli kantu asime ekitambiro nze nammwe kye tumuweereza. Ayi Katonda omuzira kisa bye tukuweereza bisiime. Mwe muba mutuviira buli mukisa gwonna. Tukikusaba nga tuyita mu Kristu Mukama waffe. Amina. Omukama abeere nammwe. Mwoye muse emitima. Twebaza Omukama Katonda waffe. Wamma kisaanye n'okuteekwa tuteekwa kituufu ddala mwe mutuviira n'okulokoka gw'Omukama Paati omutuukirivu. Katonda omuyinza wa buli kantu se wannaku fe okukwebaza bulijjo na buli wantu kubanga abaana bo bwe bazza omusango ne beewaggula wayagala okuddamu okubakumaakuma n'okubakuŋŋaanyiza w'oli nga weeyamba omusaayi gw'omwana wo n'amaanyi ga Mwoyo Mutuukirivu. Bw'otyo okole ekibiina ekisa ekimu mu Katonda omu kikungirize amagezi go aga buli ngeri kisibukemu ekereziya omubiri gwa Kristu ekisulo n'ekisulo kya Mwoyo Mutuukirivu nga bwe tuli nno ekereziya oyo kye tuba twetaba n'ekibiina ky'abamalayika okukutenda nga tusanyuka nga tugamba nti Mukama oli mutuukirivu w'ensulo y'obutuukirivu bwonna tukwegayiridde ebirabo bino biweeko mwoyo bifuuke bitukuvu bifune omubiri n'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristu yali agenda okuweebwayo mu kubonaabona kwe yeesiimidde n'akwata omugaati ne yeebaza n'agumenyamu n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole mulye ku kino mwenna anti kino gwe mubiri gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe. Era bwe baamala okulya ekyekiro n'adya ne kaliisi era ne yeebaza n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole munywe kuno mwenna anti eno kaliisi ey'omusaayi gwange ogw'endagaano empya ate ey'olubeerera ogunaayibwa okubeera mmwe n'okubeera abangi okusonyisa ebibi kino mukikolanga lwa kunzijukira. Ekyamagero eky'okukkiriza twatula okuzuukira kwo okutuusa lw'olijja
Kale nno ayi mukama olw'okujjukira okufa n'okuzuukira kwe, tukuweereza omugaati gw'obulamu ne kaliisi ey'okulokoka nga tukwebaza, kuba watugwanyiza okuyimirira mu maaso go n'okukuweereza. Tukwegayiridde nnyo nga tukwesengereza, babagaba n'omubi n'omusaayi bya Kristu, mwoyo mutuukirivu atukuŋŋaanye wamu. Jjukira ayi mukama ekereziya wa bunyenkulungo y'ensi, mujjize n'okwagalana, omale Papa waffe Francis, Ssaabepiskopi waffe Paulo, abepiskopi ab'ensi zonna, na bonna abaakwawulirwamu Bukelewo. Jjukira ne baganda baffe bonna abeebase nga basuubira okuzuukira, bakkirize bajje ogyakayakanira mu kitiibwa. Jjukira n'abafu bonna be wagirira ekisa mu kufa, naffe ffenna tukwegayiridde, tusaasire, tusanire okugabana kulamu obutaggwaawo, okukutera n'okugulumiza, wamu ne Maliya omberebe omutuukirivu nnyina Katonda, ne Yozefu bba, n'abatuma abatuukirivu, era n'abatuukirivu bonna abaali bakusanyidde obw'edda bonna, nga tuyita mu Mwana wo, Yesu Kristo. Gwe Katonda Party omuyinza buli kantu, abali ekimu ne mwoyo omutuukirivu, Kristo ono mw'oyita okufuna n'ofunamu naye, era mu ye mw'ofunira buli ttendo na buli kitiibwa, emirembe n'emirembe. Nga Mukama waffe bwe yatukuuta eby'okutulokola n'okutulagira, ye Katonda mwene n'atulagira, tuguma ne tugamba nti Kitaffe ali mu ggulu, obwakabaka bw'obujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu, tuweerere emmere yaffe eya buli lunaku, tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Ayi Mukama tukwegayiridde, tulokole mu bubi bwonna, tuyambe tube mu ddembe, tugirire ekisa tuwone ekibi ennaku zonna, tutebenkere awatali kutabuka n'akamu, nga tuyindira okwesiima ku watusuubiza n'amatuuka g'omulokozi waffe Yesu Kristo. Gwe Kabaka, gwe ow'obuyinza, gwe ow'ekitiibwa. Ayi Mukama Yesu Kristo gwe yagamba abatume bo nti, mbalekedde emirembe, mbawadde emirembe gyange, totunuulira bibi byaffe, naye amaaso gazekkiriza kwekereziawo, kizo okumuwa emirembe n'okussa ekimu nga bw'oyagala, gw'awangaala n'olamula emirembe n'emirembe. Eddembe ly'Omukama libeere nammwe ennaku zonna. Lyomwayagalize munne emirembe. Victory!
kaliga ka Katonda uno ajawe bibi byensi besimi abo abaitidwa ku mbaga ya kaliga ayi mukama wani deko ingire mwange wabula yogera bogezi kikambo omwoyo gwange omubino omusayi bya Kristo bitutukuze bituuse ne mbulamu obutaggwaawo. Thank you.
Ambasabe tuyimirire. Twebaze omukama twegayirire. Ayi mukama ekyamagiro kino ekyomuggulu kwe kuba kutuviira omwoyo n'omubiri okuddamu endasi. Tubeere basika mu kitiibwa ky'oyo gwe twegatta naye mu kubonaabona nga tulangirira okufa kwe. Tukikusaba nga tuyita mu Kristu mukama waffe. Omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuyinza wa buli kantu. Paatiri ne mwana ne mwoyo mutuukirivu gubakkeko ate gusigale nammwe ennaku zonna. Tuleko katono twebaze nnyo omutambizi waffe omukulu Reverend Father Wanimba chaplain wa September olw'omulimu gw'atukoledde. Twebaza nnyo bannaffe aba BBS Terefina abaweereza miseno butereevu. Tweyanza nnyo tweyansege temujjanga okwo ate ne Centenary Bank nayo tugyebaza. Nebaza nnyo kwaya yaffe tuyimbiddeko St Cecilia kwaya eno mwezi ogujja ogwa Novemba egenda kujaguza emyaka 10 beddu. Abanaasigalayo mwe munaamanya mukeerako kwolwo kuba anaalwayo ojja kutuula eri nga ku kifaananyi. Twaniriza nnyo abagole baffe aba Ssebutemba bannange muyogeyoge mwebale kujja ate mwebale kunyirira. Mulimu n'omugole Alani yakava mu honeymoon olwavudde mu honeymoon jjo n'agamba nteekwa okujja wano olwaleero. Otyo mwebale nnyo bannange mwebalire ddala. Kaakati bino bye birango byaffe mu bufunze. Esande esembayo mu mwezi wano e Lubaga tutwala ebbaasa eza kimu kya 10. Awo nno mbasaba mwenna abataabeere wano ku sande ejja bazibawe ate mwe muzirekere ddala wano. Abasooka ozibawe abo bo baziteekemu bazirekere ddala wano kuba ku sande ejja temujja kubeera wano. Ate mumanyi kasita mugattibwa mu lutikko era ofuuka parishona wa lutikko. Naye eri ewammwe tovaayo naye oba kati ng'oli mu parishi bbiri nga zonna zizo. So kati mwe kimu kya muwa 10 mumujja mulekera ddala wano. Abalala tutwale basa zaffe ezo eza kimu kya 10 tuzikomyewo ku sande ejja. Njagala kwebaza nnyo mwanaba na Tuesday class ne bannalubaga n'emikwano gyaffe abatusondedde ku bbaati ery'ennyumba bannange omulimu gulina we gutuuse. Mwebale nnyo mwebalire ddala era kati kubulako katono ddala era nkakasa nti bwe mutwala ebbaasa zino buli omu n'ateekamu ku sande ejja olw'okubiri lwa wiiki ejja tugenda kutandika okusereka. Awo nno mbasaba mutwale ebbaasa ezo eza kimu kya 10 ate wiiki eno ebyokusereka ennyumba tubiggale. Tugenda kutandika ate operation endala ey'okugula amadirisa n'enzigi. Naye nga mbakakasa nti ku sande ejja bamunaaleeta ssente ezo ate ku lwokubiri tugenda kutandika okusereka olwa wiiki eri wiiki weneggwerako eri ekyonga ekyamabaati nga tukiggadde. Naye nga neebaza kuba twatandika project ya bbaati twatandikawo page waliwo abaguddewo page famire efuna page wano Professor Kakande Werungu jaguddewo this morning atata page yagimaze 200 bbaati twaliteekako 200 ngaogaseeko omukomerezi liri special sigana makutule kutule special okuva waggulu okutuuka wansi. Mr. Muwonge Emmanuel naye amperezza wano million namba nga nyingira wano. So tutandise okutambula kati ate nammwe bwe munaateekamu nga olutugendera ddala ngaekyo kiva mu ddiiro. So mwebale nnyo mbeebasiza nnyo naye ng'abalala tutwale ebbaasa ezo
Ate ku Sunday jja tuzikomyewo. I want to put a full stop on the issue of iron sheets this week. Nayenga mwena tubibaza nnyo. Tujukiza abakozi bonna abayamba kwano mu lutikko tumwa mugenda okutukulemera mu ssaawa entukuvu ku lwokuna lwa wiiki eno. Tujukiza ekitongole ky'obwenkanya n'eddembe ekitutegekedde omusomo gukwatagana n'ebyettaka ebifuuse kajiiko n'attabula mu nsangi zino. Omusomo guno gwatandise dda mu Paris Hall. Awo nno mbasaba abatannaba kutuukayo bwe muva wano mugende. Ate twatandise n'ekyenkya omusomo ekyemisana evening tea gyali. Awo nno mugende muwulize ebigambo ebyo bitegekeddwa omumbejja waffe Eugenia Nassolo akulira ekitongole ky'obwenkanya. Webali nyo, webali dagwe muna fe, abade ye kumi de kubibi estere faina. Obe ye kumi na kubibi estere faina. Echitambilo che misa, webali kubango bado goberera. Iranga we tuze tukutegeza anti Sentinel Bank. Ye ya sarao negama anti guwali yeyo ngobori yao. Ebyo kolo inabi inji, sina chindi ya inzo kubango limu gonvu gonvu. Osigala waka, tosura kutuka kwekerezia. Iri kumpi na we, Sentinel Bank egama anti bibi estere faina. Tukuatagane, atetubutuse kumuntoyo. Echitambilo che misa. Sentinel Bank ye banka yokee yesigika mwese wolo kutereka ensimbizo atino tabamuna kwe murugunya kuna. Iranga bakulu ba Sentinel Bank bakugamba bongero kujukiza nti webale nyo okugabana pini namba yo oba namba yo eyechama ekuingiza mu account yo no muntu ye no mulala tokirize omuntu eno kukubira simu nakusaba pini namba yo munakutegeza ngabo wangude okuva mu Sentinel Bank atine bakutegeza nti webale nyo kwesiga omuntu yenna. Sentinel Bank eyongera okutegeeza nti gw'omuzadde ali eyo ng'oboli awo omwana tannatuuka kugenda ku ssomero nga entabwe ya bisale batuukirye ku matabi ga bagenjawulo balina enteekateeka nnyingi nnyo mwe bayinza okukolera ensimbi omwana agenda ku ssomero ate bwe notandika okubasasula mpolampola n'empereza endala nnyingi nnyo eziri mu Sentinel Bank era nga balina amatabi okwetoloola eggwanga lyonna kale n'olwekyo batuukirire ku matabi ga bagenjawulo. Obubaka ngayo bubadde buzize bukubuulirwa nsaba gwe omulabi waffe azza tugoberera ate osigale nga obwefumiitirizaako ofumenye okulaba ng'obuteekisa mu nkola oba oliawo obugabanekoko n'abalala abatasobodde kubuulira. Nsigadde nze Titus Jemba weobale okwekumira ku BBS Telefaina era sigala nga weekuumidde ku BBS Telefaina.